Eternal Life TV, now and forever. Kuchenda musa alukuchenda munana katonyeze musambe mene mugukoli kwenyine mikwano jafe mwena mwena abatuliza abali kwa msefu radio abe fort potro kuchenda mukaga katonyeze tewali koli kwenyine kumere moyogo atabe iganga kuchiku musatu akatonyeze mwenda koli kwenyine mikwano jafe abe masaka oli kuchikumi akatonyeze musambu emere moyogo koli kwenyine atabe mubende lukuchenda musatu akatonyeze tano abe masindi oli kuchenda mukaga katonyeze mwenda banafe mwena abali ekabale oli kuchenda munya akatonyeze musanvu koli kwenyine kumere yo moyo go abembale oli kuchenda mutano akatonyeze munana koli kwenyine mikwano jafe mwena abembale Yesu asimwe nyo abembalala oli kuchikumusamba akatonyeze musanvu Yesu asimwe nyo mikwano jafe mwena mwena abembalala mwena mukama yebaziwe nyo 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 abali Internal TV mwena mikwano jafe chano kwa otufunira oli ku Star Times oli otufunira ku 283 aba Star Time atabe Go TV otufunira ku 849 kwa otufunira abali Go TV ate free to air 53 kwa otufunira kwenye ni mikwano jafe mwena abali ku Facebook ku Internal Life TV mukama yebaziwe nyonyo yonajo sinzi de mukwano mumawanga gone kwano gwange abali ku Facebook MSF Radio chenda munana katonyeze musanvu koli kwenyine kumere yo mwego mukwano kotufunira abali ku YouTube mutunde Christian Fellowship kotufunira kwenyine mikwano jafe mwena mwena yoli jona josinzi de mikwano jafe mwena mwena abali emasindi abali e Jordani abali etake mukama yebaziwe nyo abali yona yona josinzi de mukwano musizo na suzimu sisi Justin Judith blessings mukama yebaziwe nyo yona je musinzi de abali e Umani mukama yebaziwe nyo mwebale kubera ko mukwano mwebale kwagale mere yo moyo go mwebale nyo mukama bawo mukisa era mukwano gwanga likwe msefredio emere yo moyo go program bo musaba ulira nange beti kamya na kumba akuzukusako kumachaga lero mukwano gwange yonna joli zuku kavamu blangiti vamu chikunta sawa ya kusaba teweba kagolokoka muzuku seko mulirwana awo muzuku seko munabali mutsenga awo yonna je bali mwabali emawanga osobola kuzukusaka bali ene Uganda kwata kusimu yo mukubire ko mukwano gwange mugambe program musaba awulira etuse tugenda kusaba katonda wafe mukwano gwange awulira mukwano gwange nga since dane mutunde ewo msumba Tom ne mama Jasim gera wano wenyeni nyine mukwano gwange nganjagala mukwano gwange otwegateko kati akaseera kano nga tugenda okusaba era musumba Tom ne mama bakwagala nnyo mukwano era kyovola ba radio eno tevaako TV tevaako intano abali ku Facebook abali ku YouTube wenaona woli mukwano gwange sawa ya kusaba vayo nabako mu maso tambula ko mukwano gwange mudire lyawo ne ku radio koli ka radio awo na woli mukwano gwange teweba ka sagalo gendo okuzukuka nga tetumaze okusaba mukwano nga tusaba kisanga goloka ya ketuse nedda mukwano katusabe tukolo moyo wa mukama ajat kulembera kasera kano mukwano gwange kitafa mulunje mwesi gwa tata njagalo kwebaza mukwano lwaba nabo kabaka wabakabaka yonaje bali mukwano gwange tata abali e Fort Potro abali
abali ekabara abali emasaka mukama yonna je bali mukwana bali ko Facebook abali ku intano mukwano gwange TV tata bonna mukwano batadde mu masoko kabaka wabakabaka bayibule tugama mukwano gwange tata moyo mtukuvu tubera mbunafu wape wali wabana pabata sobola kusabaka wakabaka wali wabali mamotoka wali wabali ku ma office gabwe mukama abali mayumba gabwe kabaka wabakabaka kitange bonna batadde masoko mukwano gwange ngamba nga mundagano yo musayigo omoyo wa mukama tukwaniza kabaka wabakabaka nga tusaza plan zombistani miyo jona tate jeba semeo jone jisumagize meo jona ejikuwa togwe nguloranji mpenya jisumulia kumbio kwa katonda mulinyara mkama fesiko somwa na katonda mnamu njira giro kutobu na mgo njira giro kuta uluwelo kabaka wabakabaka netu waka zombi zona stani zona zikutula kutula na msego mana gwende geso zile mesa abana wakabaka wakabaka tato kutegele zile meso kuulila zona zikutula na msego mana gwende ga Yesu omoyo wama kama tukwani za tata jango tukule mbele mkwano gugula we mitima jawe gula wama tuga we tata wambaka mwaka ange jango so mse jango igilize yogera ne mitima jawe tata omanyibule chikuwa takuli mtogo wabana vo omanye chiba kwa tako tata ngabo yogera mchigambo cho tata yogera jebali gula wo e mitima jawe jona na matuga gabe tata muri nyali amkama wa Yesu so mwana katondo mlam tubere moyo mtukutara tukulembere muri nyali amkama wa Yesu amina amina ewa omukwano gwange epeniyo ekitabo cho omazo kubiteekateeka ebintu bino bigenda kuyamba newe tunabanga tumaliriza oja kusigala ngo bitambuliramu eranga chenja galo kogerako kati mukwano gwange topiki eyo kumachaga lero moyo mtukuvu jatu wadde obaji yatu wadde era gwe musayi gwa Yesu omusayi gwo mwana gwendiga gwe tugenda kutambuliramu gwe tugenda kozesa gwe tugenda kusabiramu okugenda kuwangula gogenda kozesa chechiganyi Chiche mkwano gwange chikule mye. Chechi ganyo kuwangula ne chikulema mkwano. Ngatugenda kozi somu sego mana gwendiga Yesu. Ogo kugenda kuyamba. Okusobola kuwangula. Bulichonechi vade chile medeo. Bulichonechi vade chile medeo. Ate tuweba za katonda. Nepasa vadenga kolachi. Era tugenda kuongero kusaba. Tugu wangule. Chesera umoyo mtu kufayagaro wangule. Baibuli yetu gambetia. Mkubikulua esula. Kuminabiri olunyolwe kuminorumu. Kuminabiri kuminarumu. Katusomeko, wandi kayo, toja kuruwao mkwano gwanga. 12:11, tinaboba muwangula oruwa musayu gomwa na gwendiga. Noruwa chigambo echo kutegeza kwawe, nevata ya galabula muwawe okutuso kufa. Ochitegera mukwano gwange tosobola kuwangula na musayi mukwano gwange nga wesasira ng'oli mu kikuntawo waliwo byotagenda kuwangula, waliwo byotagenda kusobola. Bible etugambe bamuwangula na musego mwana gwendiga Yesu nolwe kigambo ekyo kutegeza kwawe kigambo kyetukusomesa kigambo kyetukubulira osobola ddala okuwangula n'omusayi gwa Yesu abantu abasinga wesasira abantu abasinga toyagala kusaba abantu abasinga oli munapu naye tugenda kusaba olunako olwalero kiki ekiganyi ndwadde Chiche chiremedewo, dogo chiche chiremedewo, musambo gwe gukulemeddeko, atugambye bamuwangula lwa musayi. Eranga tugenda kuguyita kumacha galero, omusayi gw'omwana gwendiga Yesu, ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu. Nga tetunaba, chiche ekisokera ddala, nga tunaba kulumbagana mizimu egyo gukulemeddeko, n'omusayi, tusoka kufana na Katonda. Tusoka kutukula. Kubanga bye byandikibwa bitugamba. Ebya wandi kiba bitu gambira ddala nti omusayi gwo mwana gwendiga Yesu mutukuvu Yesu wape mutukuvu era omusayi gwa muvamu mutukuvu Petro kisoka ngali tunaba kulumbagana mizimu tonaba kulumbagana dogo tonaba kulumbagana anteyo tonaba kulumbagana musoto gwo musambo gwo mukwano gwage yadde chintu echo chonna chonna tusoka kufana na Yesu osoka kutukula kubanga gwo mutukuvu tugende ko mukyawandikibwa Petere kisoka, esule emu, olinyole 18. Emu 18, agamba bwati. Agamba ati. Nga muma nyinga, temwanu liwa na bintu ebi gwawo, feza oba zabu, mumpisa za mwe, ezitalimu ze mwawe wabajajaba mwe. Wabula, ole 19, wabula n'omusayi gw'omwana gwendiga. N'omusayi omungi, ogw'omuwendo ogw'omwana gwendiga ogutaliiko bbala newankubadde obulemu ye Kristo Yesu mukama yebaswe abooluganda omusayi gwesu tegulimu bbala omusayi gwa Yesu wakati ng'oyagala okuwangula eddogo omusayi gwa Yesu gwayikanga mutukuvu tegulimu bukyayi
Eyakulo gwango ganyo musonywa olwaero kusabo sabe chisa mukwano gwango omusayi guno wegwendo kuwangule dogero le bakuteka ko omusayi gwesu wegugendo kusumulula kwacho che bakulogerako oba kulogerako kitambo baba kulogerako muzimu chogubade kutambulirako oba kulogerako mufu omusayi gwesu gusobola dalo kuwangula nebo batosonyiye kubanga je Yesu Kristo yagamba kitange basonyiwe kubanga che bakola tebakimanyi ochitege demikwano kati nawe tosobola kuwangula dogere tosobola kuwangula kitwe kye kikulemeddeko nga tosonyiye omusayi gwa Yesu mutukubu teguli mu bukyayi teguli mu butasonyiwa nkusaba kisabe kisa kya Katonda era bwe kuba muzimu gwa bukyayi tugenda kusaba omusayi gwa Yesu gugukwambulire ddala ogwo muzimu gw'obutasonyiwa tosonyiwa tota mukwano gwange kubulira tine muguru togenda kuyingira kubanga ye Yesu Kristo yali ku mulyango gw'eggulu era genda kulaga ebibatu akugambe tinange na kitange bine ezine eti enkovu zino abankomera nabasonyiwa nagamba tikitange basonyiwe kubanga tebakola tebakimanye kankubule nappe twetaaga okusonyiwa mukyala gwe wetaaga okusonyiwa mwana gwe wetaaga okusonyiwa tata wetaaga okusonyiwa nga tugenda okuwangula eryeddogo lye baakulogerako mukwano gwange obutalaba mirimu nga tuwangula okugenda okuwangula oyo omufu waliwo omuntu omufu akulemeddeko ne babaamukusibirako olwaliro nga tugenda okumuwangula sonyiwa ta omusayi guno guwangulira ddala mukwano gwange n'ofuuka waddembe Bayibuli etugambye baamuwangula lwa musayi gw'omwana gw'endiga Yesu tebayagala bulamu bwabwe omwoyo gw'okwesasira genda gweyambula abamu oliko omwoyo gw'obunafu naye ng'ate omwoyo gw'obunafu ogwo emabega wago waliwo ekintu mukwano gwange tugenda kuyita omusayi gw'omwana gw'endiga soyagala okusaba tosobola kusaba tosobola era owooli tosobola kuyimuka naye tugenda kuyita omusayi gw'omwana gw'endiga Yesu oba emabega waliwo endwadde oba emabega waliwo omwoyo ki olwe tugenda kuyita omusayi gw'Yesu gukwambule oyambale amaanyi Katonda agenda kwambaliza ddala amaanyi ogenda kusaba abamu oliko omwoyo gw'otulo naye ng'ate gwe toyagala kwebaka wabula bakikuteekako nga kitambo kya tulo nga wagenda mu bannabbi b'obulimba naye olweyo tugenda kwita omusayi gw'omwana gw'endiga wali musabi wali osaba ng'osaba obudde ne bukya naye olwekyo kye bakuteekako mukwano gwange tosobola kusaba webaka bwebasi era wenjogera kati oli mu bikuntaawo naye ng'owulira obunafu mukwano owulira otulo tugenda kuyita omusayi gw'omwana gw'endiga Yesu gugenda kukikwambula gw'omusayi gw'Yesu guwangulira ddala tebayagala bulamu bwabwe okutuusa okufa abantu abamu twagala obulamu naye ng'ate n'ebimu wandibadde osiiba naye nga mbutufu waliwo ekikulemesa okusiiba abamu oliko ogweyo gwa alusaazi era gwe ogwewaniramu n'ogamba bannange sobola kusiiba era bwe balagira okusiiba ate ng'ebintu ebimu wandibadde nga mbutufu omusayi gw'Yesu guwangula naye ng'ogasseeko n'okusiiba kakubulire mukwano gwange tugenda kuyita omusayi gw'omwana gw'endiga Yesu okuwangula ogw'omuzimu gwa alusaazi nakugamba omukyalo omu eyo gye nagenda naye omukyalo oyo ng'agenda kufa ng'aliko endwadde kankubulire ebiseera ebisinga endwadde ezitawona bagijjanja byeganye eremeddeko si lwakuba nti kiki naye nga mu butuufu naawe endwadde olabanga eremye ogenze buli ddwaliro mize buli ddagala lyonna lyonna endwadde eganye emaze emyaka kati n'oli omukyala bwe yali naye mukumusaba mukumusabira n'avaako emizimu ng'emizimu gigamba tekisobola dde okusiibako kirya buli mmere singa tekibadde nabbi nadde twandikisitudde ne tukisuula mu ttooyi kati nkubulire mukwano gwange ng'enda emyoyo egimu endwadde ezimu eba emyoyo egyo giba ku ndagaano emabega w'endwadde eyo waliwo emyoyo abamu nga tewandifudde endwadde eganye okuwona naye kakati oli mu kuniigiina sigambye nti va ku ddagala eddagala libeereko ddala ddala bulungi nnyo naye nga bamu eddagala olimize ate nga nawe okitegeero kimanyi ti emabega w'endwadde eyo waliyo omwoyo ogenda kufa bakutwale bakuziika emagombe kati kiri emizimu giri gyalina obusungu ku mukazi lwa nsonga gyali ku ndagaano era nga baagiwa saddaaka nga girina okutuukiza ddiro eyo yakumutta omukazi oyo agende emagombe kati abamu ogendagenda emagombe naye nga tetewandifudde
Bible gamba wali wabafanga kisera kya batekinatuka. Mukama yebazibonya abemikwano. Abemikwano ogenda kwambala kumanyi. Olwa lero musayi gwesu gulimu amanyi. Bwe kiba kyetagisa kusiiba. Ogenda kusiiba nagamba nange bwe nalinfa. Naye mala kulota kiroto. Ng'eddoboozi lingamba olwa musayi gw'endagaano ye. Naye nga ngenze buli ddwaliro lyonna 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 eddene lyonna ng'amalwaliro gonna agatuuseemu eddagala ndimize ngenze mu zi apozi zonna zonna endwadde neegaana naye nga baziyita alusas paka mukusaba ennyo neŋŋenda maaso ga Katonda abange weyambula obunafu abamu tosobola kusaba gwa maaso ga Katonda omukabire Katonda agenda kubanga akubulira kiki ekikuliko kiki ekikusibye abaluganda ze mukugenda maaso ga Katonda nekabira Katonda nga ndaba ngenda kufa eddagala lyonna ndimize ndimazeeyo eddoboozi ne lyoka liŋŋamba nti waliwo saddaaka ne liŋŋamba olw'omusayi gw'endagaano ye Zakariya 9:11 kati mukyala ofiira bwereere omwana wafiira bwereere taata ofiira bwereere olw'omusayi gw'endagaano ye egyo emizimu nga giri ku ndagaano ng'olina okufa tugenda wakati ng'osonyiye wakati ng'oyambadde amaanyi tugenda kuyita omusayi gw'endagaano ya Yesu gugenda genda kutagula mu ndagaano ezo mpola mpola bono yambala amaanyi kubanga ezimu zanywera ng'ekyo tekigenda kuva olwalero waliwo ebigenda okuvaawo olwalero tugenda kuyita omusayi gwesu tubirumbagane naye nga tugenda kusazaamu endagaano ezo tulumbagane emyoyo egyo ekiri emabega wendadde na musayi gwa Yesu ogenda kulaba ng'obulamu obutandika okutereera kakubule nze nabeerawo nga baŋŋambye vva ku nnyama nga baŋŋambye vva ku ki enaanaasi tonywa butunda tolya matooke tolya bijanjaalo ng'asigadde binyeebwa mukene waliwo ebintu nga bisinga byonna baabinzijako buli kiringi kyonna naye okuyita musayi gw'omwana gw'endiga Yesu neebaza Katonda olwaliro naddamu n'embirya buli kimu kyonna akirya kati bulungi nnyo nga siina nakyendwadde abooluganda tugenda kwambala amaanyi naye wakati nga tuyambala tugendeko mu Bebulaniya essula 9:13 soka tukutugulira ddala abamu ebibi mukwano gwange bikulemeddeko ebibi bya buzaaliranwa obusungu bwa kika obwenzi bwa kika okuyomba kwa kika era nga mu butuufu olabira ddala naabe wamwe we batyo Katonda teyagala tufaane wape ky'ovulaba omusayi gwa Yesu gutugulayo gutujjayo gusobola ddala okugulayo mu ebyokufaanagana ebyo ebibi ebyo mukwano gwange gusobola okugyamu ebirowoozo ebyo ebibi gusobola okugyako ekyo kyeyo kya masabesoni abamwonsabye kiganya ekyo kya masabesoni naye tugenda kuyita omusaayi ogwo gugenda kukikwambula Bebulaniya essula 9:13 Bebulaniya 9:13 agamba atya obituuseewo agamba nti kuba obanga omusaayi gw'embuzi neete ennume nevvu lyetenduusi ebimaasira kwabo abalina empitambi bitukuza okunaaza emibiri omusaayi gwa Kristo eyeewayo yekka olw'omwoyo ataggwaawo eri Katonda nga taliiko bulemu tegulisinga nnyo okunaaza emyoyo gyammwe mu bikolwa ebifu okitegere ebikolwa ebifu ebyobwensi ebyamasabesoni bikolwa bifu omusayi gwesu gusingira ddala mukwano gwange abamu awulira okikooye naye ate kikyakulemeddeko naye tugenda kuyita omusayi ogwo gugenda kiwangula kasowe waayo n'owulira ng'okikooye abange omusayi gwesu gusobola ddala okukikugyamu fenna twagirina emize emibi naye omusayi gwesu kasewe waayo Bayibuli egamba Yesu n'agamba Mateyo 12:8 timujye gye ndi mwe mwenna abakooye n'abazitoowereddwa nange n'abawumuza kakubule gw'ogenda eri Yesu n'omugamba nkooye obulogo nkooye obwensi n'omugamba nkooye obusungu nkooye okuyomba Yesu nyamba omusayi gwesu gusobola ddala okuyamba gusobola okikwambula agambye mu bikolwa ebifu ebikolwa eby'obuzaaliranwa ebikolwa byawa byebukojja gusobola ddala mukwano gwange omusayi gw'omwana gw'endiga Yesu gusobola ddala okusumula n'ofuuka wa ddembe abamu owulira weetamiddwa
Echo echo wenzo gazeza kwa chigani. Echo echo yomusayu kwa Yesu kusobola delo chikuwa ambula. Echo tucho labanga chigani. Aboluganda chiva cha musayi. Chovula babagenda neba gamba. Ena baganda. Bagenda neba gamba. Yomwana wa musayi. Wa musayi kwa feye nyini nyini. Katichitegeza. Nebi kuruwa vili abe mikuano. Biso bulo kubere vyo musayi. Nga musayi gwachi. Gwaba musu. Nga tebegu ya. Ze wafe tuwa ite tuwegu ya. Fena. Katinange nga segu ya. Atenga ni mwavu sina nechikumi. Nga nagwamu. Na yenge na segu ya. Na yenge lwachi. Chiva wafe chachi. Keche chovu tegu ya. Paka lwe nakabi la katonda. Mwana wangobige zako. Etima. Nga nalio liyafe liye wafe. Liyachika. Na yenga mkama ya gala kusumula. Ama mkatonda ya gala kutu wala kudala dala. Ama mkatonda ya gala kuonya. Ni waluwe chivye chile medewo. Na yenga chachika. Chiavuzari lanwa. Paka ule nakabila katonda ya gala kutu wala kudala dala. Nge tima. Mwe wa mkama na ngambe tima. Paka ule nagenda masoka katonda. Nesaba na gambe bimbye tagisa kukusiba. Ngate we sasira. Aba muwe sasira. Nenga mubutufu, wandi badosiba kuwangule chitu echo mukama yagala kusomulula. Wandi badosiba. Katonda ina wayagala kutwala, ina wayagala kuingiza mama. Nayo moyo gogo kulemeddeko. Mukabilo rwairo musayi gwesu gusobola gukwambula. Katukirireko wasi. Olunyalo yakomeka, olunyalo yakomina omwenda atugamba atya. Tikubanga bulikiragiro gwe chamalanga. Gwe chamalanga. Gwe chamalanga okogerwa. Musa, eri abantu bonna n'amateeka bwe gali, n'atwalanga omusayi gw'ennyana. Omusayi gw'ennyana, n'embuzi wamu, n'amazzi, n'ebyoya by'endiga ebimyufu. N'ezzobu, n'abimasiranga ku buli kitu kyonna kakubuulire. Omusayi ogwo sobole gukozesa. Nga tuvudde kubiri, Musa ye nagutwalanga n'amasira, abamu oyingira ku mulimu, oyingira mu woofiisi, kankubuliremu nga woofiisi yabaddemu omuntu, woofiisi yagiwo nga woofiisi yagiteekamu amalogo. Ebimu nga babisimula biri wansi, entebe zonna nga zijuddemu eddogo, oyingira watu nga waliwo abaddewo abadde akyayagalawo, olumu nga bamugobye. Kakati gobo ingira, uingira wabu ingizi. Orwele tugenda kuita Musa yugo mwena gwendiga Yesu. Baibule tugame eti Musa na amasira. Musa na yuza kubulichitucho nevi tabobyo ne meza zona. Aboru gando ugenda kozo ito Musa yugo Yesu goze. Gugenda kunaza na buliwo na wono. Osobolo guko zeso kunaze nyumbayo. Osobolo guko zeso kunaza wanabo kunaza geti. Bionabi eva amaside. Sadaka zeva wadeye zenti. Sadaka zembuzi, sadaka zabantu. Osobola kufuluma n'obuka eddogolyo. Oba omuntu we yenna yenna ab'omukwano. Omusayi gwesu guno gusobola ddala okusumula gusobola okunaza era tugenda guyita. Sadaka zonna zikole zitya. Olw'omusayi ogwo ne baleeta byonna amalogo ge bataddewo buli kye baateekawo ku mulimu mu woofiisi byonna ogenda kuyita omusayi gwesu tugenda guyita guyike ng'enkuba. Omusayi gwesu toguyita mutono, omusayi gwesu mungi. Guse bala dalo kuyika nge kuba no guita. No gamba musayi gwa Yesu yika. Ngawe gaika kumusana be gole gosa. Guso bala kuyika mulu wa mwiyo nane gunaza ne gutukuza. Guso bala kutukuza nyumbe. Guso bala kutukuza office eyo. Aba Luganda. Aba muwa ingira mu office. No tandiko kuruwa la kamunguruzi. Wa ingira mu mchifo. No tandiko kuruwa la umutwe. Na yetu genda kuito musayi ogo. Na buli ndwadde yonna. Na buli kitu kyonna. Tusomeko. Abe mikwano. Tugenda kusomako. Bible yetu gambe etya. Petro kisoka tuwa chisomye. Katuongera kuchimala bulungi. Katuongera kuchimala bulungi nyo. Petro kisoka mkumi na mnana. Ugenda kuchimala bulungi. Tugenda kusaba. Tuito musayi ogo tewali chigenda kusigalako. Mbuni nyali ya Yesu. Mkumi na mnana. Tugenza kule kumi na mwenda. Wabula no musayi ogomwana munji. Ogomwana gwendiga. Ogutali kubulemu. Ne wankuba debala ya Kristu Yesu. Olwabiri. Yategerebwa edda. Ensinga tezina tondebwa. Nena alabisiwa kunkomero yebiro kululuo. Mukama yebaziwe mukwano gwange.
yarabisibwa omuloga yakuloganga tanaba kuloko tanaba kuzalibwa yarabisibwa abe wamebe nabe bakola busamize bonanga tebana bakoberawo abo ruganda buli kitu kyonna kikulemeddeko emezimu jawa mwe jikulemeddeko tugenda kusaba bayibuli etugambye ntine yarabisibwa ku nkomero yebiro nga sitanaba kuberawo atugambye ogukugulayo obanga bawayo sadaka z'abantu abamu kwano waliwo ekiyo ekikulemeddeko waliwo obusibu obukulemeddeko abamu emirimu giganyi buli kyokola kifa buli wagenda okugenda nti otandika okugenda okukola aboluganda noleta omufu aboluganda nolote wamwe nakugamba nze nalotanga gye nakulira naye nga buleteekawo omutwendo ta gye nakulira neŋŋamba kiki ntukudde sikyalina kibi sikyayenda sikyavuma sikyakola kisiyadde obusungu nga ntukudde mukwano gwange nsabye naye nga buleteekawo omutwendo ta gye nakulira paka lwenenenya nnyo neŋŋamba mukama byonna ebyakolwanga nina ekifo kye ndootako awali ng'essabo buli lwenteekawo omutwe nga nina ebifo bibiri bye ndoota paka lwe nagamba mukama nenenya saatansaasira omusayi gwo mukama leka gunzigyeyo omwoyo gwange yonna gye gwasibirwa yonna gye nafukamira ku byoto byonna bye nakola esaddaaka kubanga ekyo tekyali nga kikumirwa nga mwetwokera kasooli ekyakumwanga mu ssabo nga mwetwokera kasooli wetufukamira ng'era wendoota abamu olina kifo woloota naye omusaayi gwa Yesu gule weebaka n'owulira nga otamiddwa naye omusaayi gwa Yesu gugenda kugulayo olwero gugenda kujjayo na buli saddaaka zonna ezaweebwayo era bwe nasaba ennyo neŋŋamba mukama asumulula nendoota ekirooto ng'enkoko zigudde eri mirambo ng'embuzi zigudde eri mirambo abooluganda saddayo kuloota gye nakulira saddayo kitegeeza waliyo saddaaka zaalinga ziweebwayo ebimu byakolebwanga ndi muto abamu byakolebwanga oli muto naye wetutuuka okusaba ab'emikwano tofaayo osaba oniigiina osaba tofaayo oli mugayaavu bayibuli etugee bamwangalala musaayi gw'omwana gw'endiga Yesu kakubula ekyo ekikulemeddeko buli lwe weebakawo kyoloota ne muliwo tolina kyokola tolina wodda bufumbo bwagaana ebintu byagaana abooluganda tugenda kwambala amanyi vamu kuniigiina twenye endagaano zonna buli saddaaka zonna ezaweebwayo nayo najja okakola ki tugende mu tusomeko okubikkulirwa essuula 5 n'olunya olw'omwenda okubikkulwa Revelation essuula 5 n'olunya olw'omwenda agamba bw'ati agamba nti olunya olw'omwenda agamba ti ne bayimba oluyimba oluggya nga boogera nti osaanidde okutoola ekitabo n'okubembula obune bwakyo kubanga wattibwa n'okutugulirwa katonda olw'omusaayi gwo mu buli kika n'olulimi n'eggwanga n'abafuga kati gwe ggwanga ki kiki ekikufuga omufu yakufuga omusota gwe gufuga gwe gukulemeddeko gwonna omala okutukula ab'emikwano nakugamba omukyalo omu omusambo gwali gumulemeddeko ng'asaba ng'asiiba ng'asaba naye ng'omusamba gumulemeddeko n'alabanga wansi waliwo ebigere biringa eby'embuzi waggulu ng'enviiri mpanvu nnyo naye ng'abulwatu bwawoggana ng'omusamba gusembera nga ayita omusaayi gwa Yesu nga gwo gusembera ayita musaayi gwa Yesu omusamba ne gumulemerako nga gwongera kusembera naayita omusaayi gw'Yesu paka lwe gwamugamba nti ogwo baagutunywesanywesa dda kino njagala nkikubuulire abamu onywesa emizimu omusaayi gwa Yesu naye nga tomanyi namaanyi gali musaayi gw'Yesu oyita buyisi musaayi gwa Yesu tomanyi butukuvu na muwendo guli musaayi gwa Yesu gw'oyita buyisi musaayi gwa Yesu kyova olaba omufu alemeddewo omusota gulemeddewo eddogo liremeddewo ebintu bikulemeddeko gw'oyita buyisi musaayi gwa Yesu omusamba gwagamba omukyala nti omusaayi gwa Yesu gw'oyita togutegeera nagutegeera mwantu emizimu gimanyi omusaayi gwa Yesu era bw'obanga otukudde ate nga mugwe mulimu amaanyi kubanga abamu oyita omusaayi gwa Yesu naye mugwe temuli natwanyi yadde n'otu mwaba emikwano
omusayi gwa Yesu kaso tukula nofana na Yesu. Omusayi gwa Yesu kasamu gwe mubera mwa amanzi. Na yaba mwa gwita na yoli munafu. Bwate bwe yakwita ngo musamba gongera gongera kusembe na mgamo omusayi gwa Yesu gwita tokutegera na mutegezi. Tokutegera. Echi sokoli nache wele medi. Nego mugambo musamba gwenyine jemizimu jola bajitegera era najo jimanyi nti omusayi gwa Yesu gusobola dero jiwangwa tejisobola kuberawo nena go najo jisembera ngabwe jesekera abamwe najja kulemera ko jesekera echa chisamba cha kulemera ke cha kaula kiri mukwesekera kubanga tatukudde ochaye ndoganyo kutomusajja oganyo kutaba kazi oganyo kuva kububi kati na jaji jaruachi lwecho chole medeke chibi omusamba de gumugamba ateye simu tewajicha kumutewajikula kumusajja kati na go musayi kakubira musayi gwesu gulira omusayi gwesu gogera omusayi gwesu mulamute gufanga ko sigwe musayi gwe koko sigwe musayi gwe mbuzo gwakala sigwe musayi gwe ndiganete abaluganda sije musayi jabantu Guna kugambia gwe tuogera ko, gwe gutaliko mulemu, gwe gwamanyi, gwe gwogera ogutafa gwogera. Abe mikwano. Atugamba mukubikulirwa, atugamba mbeplania. Esula 10 na meka, 10 na byolunyo lwabiri mwenya. Gisomewo kubanga njagalo sigale ngo biwandika, tugenda bisabiramu. Okoze somu sayi gwa Yesu tewali kigenda kusigala nagamba omuwana omuwala omu. Eya saba. Nga wulira manyi gomusambwa omusajja namugamba naye ngaita musayi gwa Yesu ngaita kunywa somusayi gwa Yesu nga muye nagamba nga balabawedde mu amanyi munga naye ngaita ye nalemera ko ngaita naye mbunga naye muye temuli mu manyi naye ngagamba kunywa somusayi gwa Yesu kunywa somusayi gwa Yesu naye mbunga naye muye temuli manyi omusajja kwe kumugamba Muchiroto mbu ya nama msaji angamba desati enjeru. Munamu gamba. Yita namanyi. Atoyo ngele konti ogwai kakumusana begoro gosa. Abange misai minchi. Na yo msai ogukola. Gwe gwe mwana gwe ndiga Yesu. Ogwai kakumusana begoro gosa. Gwe gugendo kuwa angulo msambu ogo. Gwe gugendo kuwa angulile dogerio. Gwe gugendo kuwa angulila. Ogwe gwe gwakawula. Gwe gugendo kuwa angulilo mfoyo. Gwe gugendo kuwa angulira na buli choto chonechi vadao nga chaka. Nechi vadechi kutobula mubo. Jeva samiane vawela sadaka. Musayi gwa Yesu gwe gugendo kuwa angulira. Ogwai kakumusana megono gosa. Ero genda fuka wadembe. Baibule tugambi etia. Beblania kuminabiri. Beblania Hebrews kuminabiri. Olunyo lwabiri mwenya. Agamba bwati neri Yesu omubaka wenda gane mpya neri omusayi ogwogera ebirungi neri omusayi ogwokumasira ogwogera ebirungi okusinga ogwa Abeli aboluganda waliwo emisayi egimu abamwe jayika ngo omusayi ogwo ogwayika mukwano gw'abantu kubadde gwogera bwe kubulamu obwo omusayi gwa Abeli Bwari gogera biku kaini, nga gumwogera ko kwenjera, nga gumwogera ko kubona abona, nga gumwogera ko kuzunga, gumwogera ko bwavu, nga talina kakwatako. Na he Bible tugambye, tinori Yesu omubaka w'endagaano empya. Abamu tubadde mochi, mu ndagaano kadde. Kyekiri mu Beebulaniya 10 na meka, tujja kukimalirizaako, Beebulaniya 9, okugenda eri ku lunyole 19:2. Na gamba mukwano awatali goka kakugambeko natugenda okogera omusayi ogo waliwo mukwano gwanga abantu abamu edobozi likulemeddeko nenga musayi gwayika waliwo abantu abamu omufa kulemeddeko naye ngo omufayo batamute kuchika abe mikwano bajika naye ruwo musayi ogo gugenda kumuwangula waliwo emisayi jikaba kubulamu obo ejire sokubona abona Ejire soko enjera. Tugenda kwene nyanyo tugende buziba bebe kwanu. Buziba mumanyi. Uliriza. Beebulaniya 9. Olunyoro 19. Olunyoro 2. Tinayo garanti. Guno
gwe musai ogwendagano ogwendagano katonda je yalagira era nate ewema n'ebintu byonna ebyokuweereza era mu mateeka kubulako katono ebintu byonna okunaazibwa omusaayi era awataba kuyiwa musaayi tewabaawo kusonyiyibwa okitegere mukwano kembadde njagalaako olunyo lwabiri mu ebbiri awataba kuyiwa musaayi bannange webaseko Yesu olw'omusaayi wabamu tewandisonyiyiddwa abamu nga wajja mu lubuto abamu nga wamwe batta muntu nga yabalese okubonaabona mwenda buli kyekiku temukwatako temulaba mukisa tewatali kuyiwa musaayi tewali kusonyiyibwa omusaayi gw'Yesu mulimu okusonyiwa omusaayi gw'Yesu mulimu ekisa omusaayi gw'Yesu mulimu okusaasira gwayika nategeera nti ogenda ewamwe bagenda kukusamira gwayika nategeera katonda waffe tiwagenda kubeera kubonaabona nga teriyo bufumbo abooluganda nga teriyo kuzaala nategeera nti wagenda kubeera naye omusaayi gwa Yesu gusonyiwa omusaayi gwa Yesu kisa kubanga kye kyamutwala ku musalaba nategeera nti wagenda kubeerawo ebibi nategeera nti wagenda kubeerawo okwonoona olwaleero omusaayi gw'Yesu gugenda kusaasira gugenda kusonyiwa ogenda kwa maaso ga Katonda ku lw'ekibi ekyakolebwa obulago bwakolebwa busamize okuli emisaayi egyo egyogera okubonaabona ku bulamu bwo egyogera okuzunga egyogera taata olwaleero oli mumabanja olwaleero endwadde eganye okuvaawo naye tugenda kwenenya nze nenenya nnyo maaso ga Katonda naye ne ndyokampuna ekirooto ng'omukazi agamba nkubanja nga nfa ekintu kinyinya ku mutima bangamba arusas bweteeka kimutu mu lubuto ne binninya lubuto ne lunnuma ne binninya olubuto nga lunjo kyampulira muliro naye nenenya nnyo maaso ga Katonda ne mugamba mukama nsaasira nendo to mukazi nga ngamba nti nkubanja naye nange zabati ne ningamba si Zakariya 9:11 gibikulewo mukwano gwange tunatera okusaba Zakariya 9:11 Zakariya 9 olunyole 11 9:11 Zakariya esura 9 olunyole 11 agamba bwati agamba nti era naawe olw'omusaayi gw'endagaano nziyemu abasibe bo mu bunnya omutali mazzi n'agamba nti mukyukire ekigo mwe abasibe abalina essuubi n'agamba olunaku lwaleero nkuddiza emirundi ebiri mukwano Katonda agenda kutukyukira ekigo olw'omusaayi gw'endagaano ya Yesu ekyoba kiri ku ndagaano mukwano nga bawayo saddaaka naye olwaleero omusaayi gw'endagaano ya Yesu mukwano eyo endwadde olwaleero tugenda kumukyukira ekyatwenenye oba yajja lwakibi oba ddogo tugenda kwenenya maaso ga Katonda nnyo tumukyukire Katonda kyekigo kyaffe olw'omusaayi gw'endagaano ye mukwano ekigambo Katonda takiretedde bwerere mukwano olwe tugenda kumukyukira twenenye agambye fa abasibe abalina essuubi kiki ekyatukutwala mu busibe obwo obwavu olwo tolina kanti olwaleero kiki abamu oli mu bulumi naye olwali tukyukira ekigo twenenye mumugambe mukama saasya neero omusaayi gw'endagaano yo nze abooluganda eddoboozi bwe tobe lyaŋŋambanga n'empangula Katonda n'ansumulula era abamubeera mugumu oyinza obutawana lwaleero naye ogenda genda obulamu obukyuka mpola gwenyiikira musaayi gw'Yesu ogugenda genda kumalamu amaanyi emizimu egyo gugenda genda kumalamu amaanyi ogulwadde ogwo gugenda genda nga gugwamu amaanyi mpola mpola ekimu tekigenda ku baliwo ebigenda okuvaawo lwaleero waliwo ebigenda kati abamu wabivaako wanafuwa waliwo ekigenda okugenda mpola kigende nga kigwamu amaanyi nange bweto bwe nabitakoowa nempita musaayi gw'endagaano buli kaseera nga nnyo omusaayi gwa Yesu ogenda kuyita mu bwongo ogenda kuyita ku maaso go ogenda kuyita mu bulago bwo mu mimiro ogenda kuyita matu byonna ebyatula mu matu buli ndwadde yonna mu mutima tugenda kuyita omusaayi gw'omwana gw'endiga Yesu gugenda kusensa gugenda kukoza gugenda kufulumya
Gwaze byenda byo. Gwawulira obulumi luto genda kwaze byenda byo. Omusayi gwamwe na gwendiga Yesu, ogenda kuita mu ngalo ze zayi wo musayi. Byonna ebadde bitudde mu ngalo buli kyonna ekibadde kiremesa tokwata ku ssente. Abamu alina obulumi mubiri, naye tugenda kuita omusayi gwamwe na gwendiga Yesu. Gugenda kusensera, gugenda kufulumya, ogenda kulira obulumi nga bugenda buva mpola mpola mu bulamu bwo. Omusayi gwenjogerako nze nkutegeera Betty. Atugambye omusayi gwo gukugula mu bika. Gugenda kuwangula gwanga n'ebikufuga. Lunaku lumu nagendako bampitako mu maka agamu. Ng'omufu abalemeddeko tava mu nyumba. Abe mikwano. Baba liyao na ingilao na kubenziji. Yali yafa. Kakati abasigalawo baba liyao mufatuse. Baba liyao. Abalabamu na mbiloto. Baba liyao mkole sewanga ingila. Babu lenzi yizikuba. Mwetu nga bamulekela nevi senechi senge. Nga bachi tia. Kati abamu okutia kugenda kule meza kwa mfu. Kugenda kule meza kechi ntuecho. Kakati nebampita angabiba sobede. Gulichimucho nachi ganyibifa. Baru wala. Nebangamba musumba. Tusabojo tusabileke waka. Nemba gama ngenda kuja kuromu kaga. Wenda tuka nebambulilevi omufu. Ane ngamba bananga omufu. Chiawa ndikibwa. Enyumba ye ntana. Talina kudamu kusula mnyumba. Talina kusigala nemba gamba. Tugenda kusabira manyi. Na gambi ya mamu wabu na puwe. Kule mezake chintu echu. Wenju gela kati oli munafu. Atenga toli murwadi. Musayi gwesu agambye. Tebaya galabula mubu awe. Tebe baka. Tebe sasira. Sagara ofenga we sasira. Tokota mkwano gwange. Abe mikwano, nebita, nebaka tugenda kusabira mumanyi. Tulumbaga na mufoyo, na vyo nabye nebi sirani vye birwade vye bizibu vye. Tagenda kudamu kuingira mnyumba. Nebagama mumanyi. Aba sabira munimi munimi, atasabula nimi saba mumanyi, mulunimi ruote gera muluganda. Aba lugame tusaba nendete vya wandikibwa. Kubikulirwa. Timugenda kuimba kunimbo rupia. Bali bayimba mufuye ka buli kimu tewali akasente tewali endwadde emini mutewali nemba gamba musayi gwesu genda bayimbi olimbo rupia oyo mufaba daba fuga afuru morwa etusabile mani netoyingira mu kusaba mu mani naye bwe namaliriza neba sibula nengendeka bwe natuke waka abemikwano nendyo kapu ne kiroto nga bafuba nnumbye mu kiroto. Abafu, twali tugoba mufomu, na yabafu wajanga bana. Aba wanvu, aba nene, kakati omucha aba ngamba, nte kankubulile gwe, mizimu jimanyo musayi gwesu gwata gumanyi. Era na jojiti ya kweo gena kumusayi gwe mwena gwendika Yesu, ugwaika kumusayi gwe gosa, gwata gumanyi. Jambu za mkazi gwewe itachi. Lwacho tuweta kwa lugezi gezi. Najimbuza wesigachi. Nejigamba musayi gwa Yesu. Nejebulungula jona nejitambula nejigenda. Abalu ganda waliwe mizimu nejigenda kubira. Waliwe abalu gamba joku sengu kawoli. Lwa musayi ogo bimama debe siga. Ngabiwe demu amanyi. Abalu ganda mbandi yao. Abafaba la basatu. Nete gerate ya pa. Nete gerate bebama inembafu mulimu ba kopolo. Mulimu ba sajeti. Mulimu ba generali. Mulimu ba meja. Gobo chaza nyosabo ni gina. Aboru ganda. Omufo mwena na ambuza majaba satu. Na ambuza. Tiwesi gache mukazi gwe. Konze musayi gwa Yesu. Wana katondo umulamu. Nejita mene jigena mchiroto mulina li kutende mumbina vina. Na sisi kamuchiroto ngaseka. Nange ka olwalero. Nkusabi denawo tandiko kuseka. Ngabu agambye. Muna imboru imboru pia njagalo sekeku. Njagalo sanyiko imbe kuri imboru pia. Nego imbaru imba mufu.
Oyimba rorimba ndwade. Bravo. Agambye go tugulambika mu nimi nembafuga. Tugenda kusaba. Njagala guito musayogo. Tugenda kusoma echa wandikibwa. Ebya wandikibwa ebinala. Nga tugenda okusaba mukwano gwange. Ebika kakubulire ngo bwavu gwa kika. Tugenda kwangula moyo gogo bwavu na musayi ko mwana kwendika Yesu. Mizimu je wa mweje kika. Ejaba tasoma ku mwana ye jimulemeddeko. Kati mulwadde. Nenga mizimu je wabwe. Niba mkebele ndwade tibajiraba. Tugenda kuangule mizimu ejo tujimwambule. Na museko mwana kwendiga Yesu. Tugenda jirumba. Uruwairo waliwo kuangula. Bible tugambe etya. Katusomeyo. Waliwo mwana omu. Abe mikwano. Umusayi gulo Yesu gulo toguza nyisa. Umusayi gulo Yesu guno gukuma. Ero genda guita. Gukuma abana babali masomero. Abagenda mukubo ogenda guita bwetusomako kubikulirwa kuva musasira Exodus esula meka 12 kuva esula 12 kuva esula 12 olinyolwa okumeka 12 13 agamba bwati awo musayi Guli babele la kabonero. Kunyumba ze mulimu. Nange. Gwendila ba umusai. Ndiba itako. Sote walive la lumbe. Kumwe. Okubazi kiliza. Gwendiba ngankuba. Nsiye misiri. Ochitege na mkwano. Umusai. Waliwe nyimbe zitambula. Kubana bali kusomero. Abana ba umusai. Kuchyaro bole kawaka. Waliwe miye jitambule jitambuze enyimbe. Enduwa de. Nili katuito msayogo. Na kugwa wenyini. Kunyumba yo. Agambia guna tuveri la kabonero. Guite kubantubo. Guite kumotoka yo. Elawe tugenda kulinyole kumeka. Orwabili mwebili. Tinemwe muli tuwala. Omufumbo gwe ezobu. Nemunyika. Mumusai. Ogwamu chivya. Nemumasulira. Kukabuno nemifuwe eto jombi. Nomu sayi ogomu chibia. Temufuruma mtu ye na mumiri yango. Temufuruma mtu ye na mumiri yango kwenye nyumba. Ochiteke la mkwano kwange timgena kutuara mfumbo ogomu sayi ogu. Titemufuruma. Abe mkwano. Ngatuko zesu omu sayi kwa mwena kwendiga Yesu. Abe mato genda kujira. Ato demu kutabu kwa demu kuyombo. Omu sayi kwenda kuwa kufurumi. Wetu gwebi kako, vamu kuyomba. Toyenda, totabuka, vamu usungu. Kubanga tugenda gobe emizimu jino. Ejibadeji kule medeko. Na yosobu nukunda mubilo wazebi obwezi. Awobofuru mye mkwano gwangi. Obofuru mye umusai. Emizimu jija kuda. Edogoli jaku ingira. Agambye guna babera kabonero mu nyumba ze mulimu. Nagamba tewagenda kubera dorumbe. Nena gamba temufuruma omusayi. Aboluganda tugenda kola omusayi. Omwana oli omusayi. Yajanga simulokole. Ne mwatu zobulokole. Abe mikwano. Nga mulalu. Naye aba mikwano. Omwana bwe yalokoka. Ekirocho kyennyini nyini. Bwe yalokoka. Nemunyika musayi nawe tusabira abantu banyike musayi tugenda kusabira abantu tugenda kusabira abana bali maso tugenda kusabira kwanga genda kwesabira emyojo nejirumba banyike musayi omusayi gwesu gubera kabonero ngati wali ya derumbe ye mukazi oli akabu bwyalinga akwese abali bagenza okuketa n'abakweka Abo mchivuga chobu tabalaba. Okubata. Nena agamba. Banange bemba muzoku lwana. Nzene nyumba ya chitange. Neba ganda bange. Temututa. Tetufa. Neba mugamba. Naba gamba mba kwese. Nemo sasa nemutanzikiriza ne chitange ne mange. Neba ganda bange.
omukazi oli abali bagenzo keta ne bamugamba abasajja babiri ne bamugamba tidira akagoya kamyofu okateka ku nyumba fobe tunalaba akagoya kamyofu tetugenda kuchama ku nyumba tetugenda jiko nako ya dala akagoya kamyofu gwe musayi kwa Yesu Yesu Israeli ya wangula Misiri onane kukumkira mwenyanje myofu gwe gwali omusayi kwa Yesu Israeli de wangula aborugando genda kuwangula gwe wogenda kuyita omulogo tajja kuyita wo wogenda kuyita atali mulokolo kujja kongo msabide no mwenenyeza wogenda kuyita aba atabasabona kuyita wo mukwano gwange musayi gwe sugenda kuyisawo accident abamu abadotide Neto genda jifuna. Emizimu jiribwe jale ngero mwana. Tuwa mubika musayi kwa Yesu. Emizimu jire jari jimkoze sa edalu. Jari jimkoze sa vionabu enzi. Eje waweji ona. Okumalo musa vila angaloko se. Netumbika musayi kwa Yesu. Abemi kwa nechire mizimu nejije visajja. Nenga vichimucha agalo ogenda jari. Nenga chitiayo. Nenga majisindi se. Kakumule mizimu jina jajiba jivajishirika jetugendo kulumbe vyoto. Ebya vyoto tubiwe uwa musayi kwa Yesu. Na yonori no kupayo jevuli chocho na. Abe mikwano. Ngo mutu we mizimu jamu sivira umwa mubulogo, jamu sivira mubwenzi. Jamu sivira mubuyaye mububi. Na yonga mizimu jamu tugenda jirumba. Na yoneje jamu sivira mubyoto. Tugenda mujeye no musayi kwa mwana kwendi kwa Yesu tujimambule. Bwete wetu wako no mwana oli. Ame mikwano buli muzimu gwe basi ndika ngagijira mubisajja. Na buli che basi ndika chigende jari chimukwate chimuzeyo. Oba chimukole kwa bulabe nga chiti ayo. Nga basi ndike chilala nga nacho chiti ayo. Nga vyo nabiti ayo. Ne basi ndike chilane chiga kate chane chiga machine chacho. Nga chivu gamba. Genda. Genda yo. Katiko chine. Gwe nawe jango gende yo. Wengo sindika yonzi. Nawe jango gende yo jari. Jango gende omuleti. Katika chechiri. Chechari chiga nawe gwe genda yo. Nechimu gamba nechiga machine wacho. Gwe tulabanga likuwa musayi kutategere keka. Kakule musayi gwe yese mizimu tejikutegera. Gwe jikulaba. Jiduka. Tugenda kuonga. Tugenda kwe kwe vikako. Echetu chenene wachina jachi gena kulaba nga wesa vise musayi kwa Yesu. Abantu wapebo na musayi kwa Yesu. Tugenda kusaba. Tu wangule bulichi. Buli muzimu gone tu wangule musamba gande ba mwanga nachi. Na musayi kwa mwena gwendi kwa Yesu. Tinebata gana bula mungu awe. Okutuso kufa. Ogenda kusaba be mikwano. Katonda agenda kuyamba. Yoneji madajija. Ngajiba wa mwe. Abe mikwano waliwe jijada nga jikule medeko. Jile medeko. Jiri kwa sadaka. Jiri na jajiva. Choto jajiva. Aba majiva rudawa. Nga mulogo ya jisindika. Tugenda kulumba. Jona tugenda jiti no musayi kwa mwana gwendiga Yesu. Jona jaulila mnyumba yo. Waliwe mwembwa ya liye mwene medeko. Na gamba na yesi yenda. Na ye mwene medeko. Ne mugambe ye mbwa tujitiro musayi kwa mwana gwendiga Yesu. Mwana atuwe mbwa neyogera. Ne mugamba atinze bampa sadaka. Ngele medewo. Ne mugamba atinze bampa sadaka. Ne tujinyo sa sadaka yo musayi kwa mwana gwendiga Yesu. Aba mukano tiyade yo kulaba kuumbwa. Mukama na musumrula. Yari ali nanesi ja agenda mu. Na agenda. Katuwari wabantu abamu. Ngolikechi kuma. Eriye mbwa yaliye mkuma angataina kuita ugenda. Banebo nanga mapuna passport ni bagenda. Na ye yenga alota mbwa alota mbwa line chitu choro tachiri chimu. Na ye chachile medewe chimu. Chiriko sadaka. Tugenda kuita sadaka yo msego mwana gwendiga Yesu. Oba chivade chivanja achi. Tugenda jinyo sabamu nga jina jijivanja. Tugenda jinyo saumu sayi kwa mwana gwendiga Yesu. Tuguiti le dela mubioto. Tugenda kwata pipa za msayi. Tugenda guita guike nge kuba gukuru kuse. Guike mutakalio.
tosola kuyenyayo enyumba yagano kwa tugenda kuita guyikaye buli dogole nale batekayo tugenda kuita gupapaganye gufurule furule gwa mwakwano gwange gufurula furula buli kimune kibanga techicha ali mutwanye natumu ngabyo nabya afuruka tugenda kuita gufurule furule nga Bible wetu gambye otandiko kweyongerayo maso otandiko kola abaluganda ogendoza alogendo fumbirwe ekikacho vamu ogenda kwega nenda gane zino musego mana gwende ga Yesu Bible ngabwe tugamba Bagalatia 3:15 tenda galonewe baya muntu tewali asobola jijirula yaddo kujongerako Neba kolisayo katujisomemo kwano Neba jibanga jiremeddewo ejiri mukubolyo ejigama tichi baji wa sadaka waliwo sadaka bakolisayo 2:14 bakolisa agamba atya agamba ati nokusangula endagaano eyawandikibwa mu mateeka eyali omulabe waffe wakati nayo najijjawo wakati mukubo okitegeera kirira wansi yebwe yagikomerera ku musalaba bwe yeyambulira ddala ebitiibwa obwami n'amasaza n'abiwemukiriza ku ggo okyegera mukwano omusalaba kwali kuyiwa musaayi ekyo kiyimiridde mu kkubo ekikulemeseza mbwa ngo muntu mufu tugenda kiwangula ono omusaayi gwo gwahika ku musaayi gwa kive mu kkubo lyo weyongereyo ogenda osanyuke weyongereyo ofuna omulimu weyongereyo obeere bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu tugenda mukuwumulako mukwano mwena mwena abali ku Facebook abali ku Internet TV mwena mwena abali ku MSF Radio tugenda genda mukuwumulako mukwano gwange tovaawo tugenda mukuwumulako bwebango leyo mukwano obudde sawa mekango sobola kunywa kutuzi nywako kutuzi nenga tugenda kukomawo tovaawo katuwumuleko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu omwana wa Katonda.
we wao mukulike nyo mukomula ko mikwano ja fe mwena era nga tugenda okusaba mwena abali ku Facebook abali ku intano abali ku chenda mnana katonyeze musambu yonna Fort Potro kavale mwena mwena mikwano janga abe Masindi Mubende Masaka mwena tugenda kusaba abe Mbale Mbalala mwena mikwano janga mbakulise nyo mukomula ko mwena mwena abali mukwano kwe 2018 Kasa FM mukama yebazibwe nyo mwena tugenda kusaba nenga tetunabagenda mukusaba njagala okuba kulaba omuntu ngo yatula obulokozi ngo yagala okulokoka abwe mukwano musayi gwe Yesu Kristo tegugenda kukolera tegugenda kusumulula nga tokiriza Yesu Kristo ono kubanga Yesu Kristo yaiwo omusayi soko miingize mbulamu ubwo omusayi guno buli okukolere kwata mukifuba kyo gamba ayi Yesu olunaku olwaleero ntegedde nti gwe mukama era gwe mulokozi nzikiriza n'omutima gwange okweba obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amanya gange mu kitabo ekyokufa gawandike mu kitabo ekyobulamu era nsonyiwa ebibi byange n'ebyabakadde bange naza n'omusayi gwo ompa omwoyo omutukuvu taata ankyayise byonna byokyawa anjagaze byoyagala bw'oliba oyisa abalonde bo ku lunaku luli nange ndibeera omu ku bo mu kifo kye wagenda okuteekateeka mu linnya lya mukama waffe Yesu amina weebale kuloka mukwano gwange kale tugenda kusaba mwena muzingeeko ebitabo teekateeka mukwano gwange omutima gwo mu maaso ga mukama tandika okuyimusa eddoboozi lyo mu maaso ga katonda tandika okumwebaza kabaka wa bakabaka taata Yesu yatufiira ku musalaba mugulumize katonda wa bakatonda mwebaze olw'ekisa ekyo ekyatwala ku musalaba Yesu tukwebaliza ddala kabaka wa bakabaka be Fort Potro mwebaze abanga abali ku Intano TV mwebaze mukama abali ku Star Time mwebaze mukama abali ku Got TV abali ku Filitu Air mwebaze mukama gulumiza kabaka wa bakabaka muwekitibwa katonda wa bakatonda terino mwamufanana terino mwamwekana mukama yatugendera ku musalaba abange jajja ote yagenda ku musalaba abange tata ote yakugendera ku musalaba jajja otakuyiranga ko ku musayi wabula tugulumiza ye yaso yatuyira umusayi abange pasa otakuyiranga ko ku musayi gulumiza kabaka wa bakabaka gulumiza katonda wa bakatonda tata yeye kama kama wa bakama tata yeye kayatuyira umusayi gwe mukwano gwange mwebaze webale mukama webale Yesu webale mukwano ruwo mukwano ngo tata ebalo lwekisekyo n'okusasira okwo okwakutwala ku musalaba egorogosa tata n'oyiwa omusayi gwo ku lwange tata n'okitegera ati ngenda kwonoona nva mu kika mukama bakama tata ekyabasamize nva mu kika katonda bakatonda ekyabenzi nva mu kika ekyabalogo nva mu kika mukama bakama tata ekyabobusungu olwairo kabaka waba kabaka nkwebaza mukama waba kama tata webale webale Yesu webale mukama abange muyimuse mugulumize Yesu mwebaze kulwaba nabo mwebaze kulwa omwami wo mwebaze kulwa mukyala wo mwebaze kulwa baganda bo mwebaze kulwa ekika kyovaamu mwebaze kulwa eganga lyo mwebaze kulwa ebyalo kubanga omusego gwegenda okuwangula emizimu gyonna egibadde gifuga ebyalo emizimu gyonna egibadde gyawamba egyabadde gyetambula abange mwebaze Yesu olwo omusayo gwo webale kabaka waba kabaka webale mukama waba kama tata ngoli muruji mukama newe wayo kumusana bakulwange tata no yiwo musayi gwo mukama no tegera ngenda kusibwa no tegera bagenda kundoga no tegera kabaka waba kabaka echi kachemva mu mukama tata katonda wange echi aba utawangara echi aba tagagawara echi aba panga bato mukama echi aba tasoma Yesu mwebaze mwana gwo mwebaze Yesu mwebaze kabaka waba kabaka mwebaze tata mwebaze mama mwebaze Yesu yowe afe webale mukama webale Yesu afe kabaka waba kabaka malatima sinza kugeraganyiza kubaganda bange yadde ku mwami wange sinza mugeraganyiza ko mukama sikugeraganya kubana benjagala sikugeraganya kabaka wabakabaka abange tomugeraganya ku nyumba josulamu tomugeraganya Yesu wa fetata ku motoka ye jovu gado vuge motoka abange nyumba josulamu ya beyi na yera banga Yesu ajisinga abange bwagamba teteri agamba tineta bwagamba tineta teri agamba tiye ye kabaka wabakabaka yoyo katonda wapasobolo tulokola bwagamba togenda kupa tewali gamba tope tewali muzibo kugamba togenda abange ye Yesu yatuwangulira no musayi gwe kabaka wabakabaka omusala bagwe manyiga petata omusayi gwe katonda wabakatonda gwe gwe musayi omulamu mukama gwe musayi gutafa kabaka wabakabaka olwairo gogererie mizimu gogererie misamba kabaka wabakabaka gogererie mbera zabana mu mukama abali eyo mayumba tata abali e Saudi kabaka wabakabaka abali e Kampala abali e Seta abali na masuba abango musayi gogogera mukwano eliye myeyo jo kabaka wabakabaka webale nyo katonda wabakatonda oli mulungi mukama oli mwesi gwa kabaka wabakabaka abangere ko musayo go tata tuguwe chitibwa mukwano gwango gwomwana gwendega Yesu ogwayika ku musalaba egorogosa olwero
kugenda kunaze ebyenda gunaze olubuto lutaata awabadde awafa awabadde awalwadde awabadde wawambibwa awabadde wayononeka abanga omusaayi gwo guwangula omusayo gwa kukusumula kabaka wabakabaka tata mweyo omutukuvu tukwebaza kubanga woli tata omusayo gweso kutuwangulira muri nyalya mkama wa Yesu Kristo mwana katonda omulamu genda masoga katonda nga wene nyamukwano bayibuli etugambe pete soke mu 18 ti omusayo gwa Yesu teguli mu bala dolufunyiro ogwo gutuwangula tubadde mwe bala olwo bwenzo lwebirowoze bibi olwo obusungu olwe nakuno kweralikirira aba mutubadde tujudde okutya nga tetusobola kuwangula na musayo ogwo tegusobola kutusumulula tegusobola kutujayo yadde okutugula kabaka wabakabaka olwaire gutunaza sasira kabaka wabakabaka tuwenenya mukama abaana bakatonda wabakatonda abo mukwano gwange Yesu wabagula n'omusayi gw'omukama ng'ekyawandiko ekigamba bikola abatuma 228 ekkanisa agigula n'omusayi gw'omukama yeye kanisa y'omwana w'omukama abali mudira abafukamidde taata abali mamotoka nga bavuga mukama laba batambula mukubo taata kabaka wabakabaka bagenda basabanga tuwenenya mukama osasire kabaka wabakabaka ekibi ekyobuzalwa na mukama ekibi ekyobwenzo badde bulemeddewo sasiro lwairo katonda wabakatonda tutegedde mukama omusayi gw'omutukuvu sonyiwa abaana bo mukama sasira kabaka wabakabaka labo omusajja nga yenenya mukama agamba ekyo kibadde kinnemeddeko ekya Master Benson naye sasira mukama wekibadde akikozesa mukama sasira kabaka wabakabaka ebirowoozo byonna ebibi mukama ebyobwenzi ebibadde mutima twenenya omusayi gwa Masakata ya mukama leka gunaze ebirowoozo byaffe mukama leka gunaze endowooza y'omukazi yo taata endowooza y'omusajja eyebadde nfu mukama ayogadde mu kigambo ky'omu bikolwa ebifu mukama waliwo ebikolwa ebifu byetubadde tukola mukama tata tusasire kabaka wabakabaka sasira omusajja oyo mukama sasira mukwano gwange wenenye kulw'abaana bo wenenye kulwa mwami wo wenenye kulwa mukyala wo wenenye kulwa nyumba yo tata tusasire kabaka wabakabaka ebikolwa ebifu abamwe mwami wo byakolwa badde tobitegeera naye bibadde bikolwa bifu wabadde w'obubbi wabadde w'obulogo mukama tusasire tukwegayidde kulwa mwami wange nsasira mukama obutambudde obubi mukama obwenzi bwonna kabaka wabakabaka tata okuvuma kwonna kwabadde avuma abamwe akama kabaka wabakabaka kulwa abaana bange sasira abange wenenye kulwa abaana bo wenenye kulwa nyumba yo omusayi gw'Yesu gunaze omusayi gw'Yesu gutukuza ekibi ekibadde mu nyumba ekibi ekyettima mukama tata yenenya sasira naze omukazi oyo mukama abali malwaliro kabaka wabakabaka sasira wonnawe badde bonoona mukama owabadde obukyayi sasira eri mukama bakama tata Yesu bebo badde bamanyi mukama sasira omukazi oyo Yesu sasira omusajja okatonda wabakatonda mukama naza naza n'omusayi gw'omukama omunaze katonda wabakatonda ebirowoozo wonna wabadde okuti abadde okweralikira ng'agamba ngenda kufa mukama naye olwairo tutegedde kulwa omusayi gw'omukama agenda kubeera mulamu kabaka wabakabaka nga waliwo amagomba gabadde gasamye mukazi gwe musajja gw'olwalero naye omusayi gw'esowere gukunaaza sooka osonyiwe sooka oveemu okutya n'omusayi gw'omwana gw'endiga Yesu okweralikira kwonna okubadde mutima okutya kwonna tata sasira kulwa omusajja oyo sasira kulwa omukazi oyo kabaka wabakabaka abadde atidde kulwa omwana we mukama ng'agamba agenda kufa taata abali ku machupa mukama abali mayumba kabaka wabakabaka abamu nga balwadde bapuleesa mukama abamu nga balwadde bakansa katonda wabakatonda abamu balwadde basukaali mukama tata tukwegadde tusaasire nenenya kulwa omusajja osaasira nenenya kulwa omukazi o kabaka wabakabaka tata wennawe yayonoona mukama saasira katonda wabakatonda wennawe yayenda mukama abamu balwadde basirimu taata abalwadde basikosero zisaasira abalwadde bakafuba mukama abalwe mandadde baddeganya okuwona tata tukwegadde tusaasire mukama endagaano zetu wakola sasira kulwa omusajja okulwa omukazi oyo sasira kabaka wabakabaka emizimu egibadde gimulemeddeko tata tukwegadde tusasire waliwo omufu abadde amulemeddeko endagaano zonna ezakolebwa mukama tukwegayidde kabaka wabakabaka wakati ng'asonyiye mukama wakati kabaka wabakabaka nga tukuyita omweyo wa mukama sasira sasira omukazi oyo tata sasira omusajja oyo mukama n'ekyokulya tewali taata tewali n'ekikumi kabaka wabakabaka saasira endagaano zetwakola omusajja ze yakola n'omukazi ze bakola n'abasajja taata ze bakola n'emizimu n'emisambwa mukama okuyita mu busamize mukama okuyita mu bwenzi kabaka wabakabaka ebyo tobyonna gye bavunama byonna bye bakuma kabaka wabakabaka
mukama beba sesa mukama sadaka seba wayo tata tata zinyweza za mukama ndagane zemizimwezo jeudiba deji mulemete kwa mukama emejo wafu emejo utafumbirwa emejo ndwade emejo kufa mukama aba papa deba mutambulirako sasira kabaka wabakabaka abage mugambe mukama sasira tata tata nasana omusego kabaka wabakabaka tata tusonye dela katonda wabakatonda byonna byetu bade tukola mukama abamwe abapaba de bafuluma musayi emisimu ne jingira tata amalogo gayingira mukama tata labe miyo jayingira mukama wabade wendwa de mukama wabade okulumiziba tata nayo lwairo katonda nge kuyita omusayi go masakata ya manderebo diko rwanda bayakata ya mukama leka kunazo musaji yo mukama leka kuyi kamo bula mu bwe mukama abange kuita mu byenda byo kuite masakata ya manderebo masakata ya kulwa mwana yo mukama abali marwa yo musayi kwa Yesu tata naza naza ikakabaka wabakabaka bali abali yo mawanga mukama nazai katonda wabakatonda emye jona jabale mera kwa mukama tata tebara bamukisa abamuteba sasura mukama naye gamizimu jabika ejaba samira sasira we batata tura mukama sasira bubika bakabaka sasira bikabe bavamu mukama endagano zona ze bakola nemizimu je bakola nemisambwa tata abasamira rubale mukama tate biremede kwa mukama ngabagamba teba jakola teba jabiga gawara yo teba jakufumbirwa yo mukama ate bibade byabasiba sebo twene nyakabaka wabakabaka abage mugambe mukama sasira Yesu wange tukwegayiride mukama tata wagenda ku musara wakulape tutegeje katonda wabakatonda tata twakuleka mukama tata jemeje tulemedeko emyo jechi kamukama emyo jebuko jai tata ejaba pakansa ejaba pasiko mukama katonda wabakatonda ejaba tawangala mukama abata kulakula na mukama tata batata mbula mwanga tata tukwegayiride labange mujakwata pasipoti labanga jakwata sente eri abatagaga wala mukama emikasa bagende eri masabo tata jema wera sadaka ezete nezeko kwa mukama eza abantu ayikatonda wabakatonda abalogo yona jema bagendera tata nene nya mukama yona jema basibira ne baba jako mukisa ne baba teka kemisamba bachi teka kochikawula tata sasira mukama checha muwasa mukama tata chimulemede kwa mukama echirete bisirani Yesu na yorwa musayi gwenda ganyo tata Mwene nyari yeso mwana katondo mulamu Eze ndagano zono wale uzijuru kuke mukama Ngabwe yogera mchigambo cho mukama Ndagano zofana magombe Isa yabiri mumu nana kumina munana Elio mkazo jema mula ganyisa Okuita mudogo mukama Eje jira kendwa deyo mukama Ndagano zema mula ganyisa Na magomba gasamye mukama Endwa de mule medeko Yesu Endwa de ya kulesa Omugongo gumuluma mukama Eche chatula kumutwe Eche atula mchifuwa mukama Eche atula mugongo kabaka wabaka Abange sabaita omusayi gw'omwana gw'endiga Yesu kuyita olwaire masakata ya mukama olwaire tuguyita kabaka wabakabaka ekyo kibadde kyamuwamba mukama omusayi gw'omanderebo byonna byebasamira mukama byebawa sadaka tata emyo gyemulemeddeko mukama egimutambulirako buli wadda waliwo atambulirwako omufu waliwo atambulirwako omulalu naye ngaali ku ndagaano tata twerenya basamira mukama tata katonda wange omufu amulemeddeko tata naye tukwegayira kabaka wabakabaka Tata jena jebata Omusayo gwayika mukama Tata abafubechika Abafuwa famile tata Abafuwa kuchayo tata Mugambe kabaka wabakabaka Tata nsasiro rwarero Aku naze katonda wabakatonda Naza no musayi gwa mukama Naze nyumbe yo tata Nazo musajyo yo mukama Enda gane yo tata Eyo mwe gwa kisideti Tate riko sadaka Ezaba tu tata Eje mejaga no musayi Tate matoka yo kutomera Okufira mwa kisideti tata Orwero masakata ya manderebo Yito musayi gwa sumana gwendiga Yesu Orwero kukutagula munda ganezo Eze mwe gwa kisideti Eze mwe gwa magombe emeja ikabaka wabakabaka ejibade bamuteka mu mukama jaba muonga maika tonda wange otusasire mukama eja mulemera kwa mukama tata tukwegaje tusasire eje jitambula mu misota eje tambulia bafutata ejo jeba sindika mukama eja jibade jimukoberera eje tambulia mu bisaja tata eje bade jimulemesa eje muzema bega ngatava mu wezi mukama ayagalo kumva mutata naye wali wembe mulemedeko wali wecha mulemera kwa mukama Aya gano kuva mu bitata ari no musaje gwarota ari no mukazi gwarota mukama naroka dayo mu bubi yekangangaze yo mukama wali wachi mutambulira ko oyo musaje yapangaba oyo abada mutambulira ko ngayagala na yabe ngayagala na yayende tata mkwega ide katonda wabakatonda wali wo
omusego manderebo omusaigo masakata ya mukama owaida gwita katonda waba katonda abanga gwita omusaigo yesu omusajja gwe muri nyale yesu mwana katonda omulamu eri buli dogole nale bakutekako gwita mukazi gwe mwele cho chakulemerako gwita muri butorwo gwita mu mutwego gwita mu bwongo bwo waliwe bibade byakwata waliwe bakutekako ogwa mwayo gwa kufa ogwa mwayo gwa ndwade omwayo gwa magombe yito omusaigo masakata ya mukama omusaigo mandere bulaba yakataya masakata likoroba yande eri abali mudwaliro eri abali emulego mukama abali marwaliro gona tata pita omusaigo mwana gwendiga eri egwangala fe Uganda mukama deka guna ze tata abali eyo mukama abali mkufa kabaka wabakabaka yo no musaigo mwana gwendiga yesu yo na jeba wese za tata jeba wele sadaka tata kudwe gwangala pe mukama kudwe kanisa ya pe yesu kudwe wele za mukama kule kanisa ya kuzitu weyo gada mchigambo cho bikore batu mabili abili munana ya gwenjugula na musai tata leka mezi mjo na jeba wese mukama evi ya jo wenze vye kanisa yo mukama emi ya jo na tata ejo wavele kanisa yo evi ya wana wakabaka wabakabaka evi ya mlimu gwa ikatonda wabakabaka katonda wali wa musego mwana gwendiga yesu olwaira nguita tata deka gunaze Uganda deka gunaze kanisa deka gutunaze mukama gunaze chipochino tata gunaze mutundwe mukama deka gunaze yesu leka guika kabaka wabakabaka deka guika muchifachino deka guika ikatonda wabakatonda mukama abakama tata eri abali kabale abali kasese mukama abali poti twatulo pita musaigwa guite abeiganga ito musaigwa yesu guite munyumba yo guite olwaira mubanabo abali masomero omusaigo masakata ya mukama tuguita ikatonda wabakatonda muri nyale so mwana katonda omulamu tandiko kwewonga musaigo mwana gwendiga yesu nabuli ndagano zona Maiburi wetu wetu gabye mukama neweba ya mtu tedi ajijurula olwele kule musaigwe bakole nsayo biri kumi na nya olwele zenda gano zijirukuka kuruwa musaigwa yesu ogwaika kumusaigwe gologosa eja mizimwe jibade jakwata eja kuleke na korwalero yambala amanyi maiburi wetu we gabye kumi kulirwa mukama kumi na biri kumi na rumu bamwaga na musaigwe mwena gwendiga yesu eja jibade jikule medeko eja kufana makombe mukazigwe olwele njikwambula tugu wangwa na musaigwe yesu omuzimu gwa kufa abali kwa kusijani kulumbagana penya simu kangu kuangula kono musaigwa yesu olwele njira gila kukuta eji madeja kwata eji eji magombe okwa kufa musaja gwe bayo simu katugu wangulo lwarelo abanga kunyoso musaigwa yesu okwa kwa kule melako okwa kwa kutulako olwarelo okwa kule misaru muto okwa kwa arusazi aga koyo ke magombe bayo simu kaga arusazi lumbagana muli nyere yesu agoga kansa echo chikwambula echo kumabere oyo kansa umunabana Bayo simu kama sakataya owa musai pita musai kwa yesu eri abana bo muri nyeri ya yesu oyo tukuwangu kwa muzimu oguli ya mabega wa kansa penya simu kwa guli ya mabega wendu adeyo ngukwambula kwa magombe eri ya dogo lwarero fayo simu kama sakataya likorobo rakatara bayanderebo ya katara ya pita musai kwa yesu tuji wangula oyo mfakule medeko oyo akutambuli yako penya simu kwa tumu wangula lumba gane chocha kawura ya chocha sweetheart body Wayipo, penya, simbuka, chitemeteme chinyuwa so musaigwa yesu, muri nyere so mwana katondo omulamu, chirumbe, chambali la manye, bayo, simbuka, chatula mu bitundu byo, penya, bayo, simbuka mubiri gwo, chikwambula olwalero, bayo, simbuka lumbagano gwo musota, abanga gwa yambule, ogukulemeteko, kunywa so musaigwa yesu, tugunywa so musayogo, ogwa mwana gwendiga yesu, gwayika ku musalaba Golgotha, ogwa musota, ogwa gutemachima, bayo, simbuka, bugo chomrio beria salamba penya bayo de kwambula rwalero bobi wa kwa musaigwa yesu olwalero bigenda musaigwa yesu bobi ye kama rwalero tobi goba bayo jefuru makubura mu jefuru makunyomba yo jefuru magwaru mu mutwe bayo simbuka je kwambula penya bayo jaba choese jirumbe jaba lanze jirumbe birumbe penya bayo simbuka je kwambula na musaigwa mwana gwendiga yesu eja mesemu jewamwe ebya biteta bina benje penya Simu kabijira mu mese bubi goba bubi ocha lumba mwe kwa bwafu kwa butafumbirwa penya simu kama sakata ya guwangule tuguwangwa na musego mwana gwendiga yesu olwele guwangulwa tuguwangula kwe yangule bukuta bejabe wamwe bejabe musu biwangula bayo bayo biaba fakasa biwangwa na musego yesu bapa teba wangude teba tambula mawanga jekutambuli yako jekane jekane na musego mwana gwendiga yesu olwale roo Jikute, jinywe so msayogo, olwale otoloka, kukujayo, mubi
moto kuko jayo orwarero ezenda gano penya bayo simu kama sakataya tuze sasa mwarwarero kuma chagarero yeto msayo gogwa yesu orwarero wangula kuli ndagano yona eba dekule mezako elia chitambo orwarero chikwambula mse mkwa wezi chapuka chitambo iya rakatarawa yanderebo rababababa chikwambula penya bayo simu kama sakataya echechecheche zaperi penya bayo chambula mwami wo takenda kwenda chimwambule kusimbule wachika tukumwambula kumuta simbula mundowezaze simbula masakataya tukumwambula penya manderebo rakatarababa yakataya kukuwangula penya bayo kuwangule kumwana uyo kuwangule jaba tasoma eche mulwaza omusuja tayagala kusoma jemunywe sanjaga tujemwamba na msai kwa yesu eh jemutabudi mtingata kugurupu jaba tasoma jabe wawe kugurutu echama gurupu echama penya tumawula na msai kwa mwana kwa ndika yesu tujemwambula jemwambule jemwambule orwarero ujinywe so msai yoko mwagwaika kumsari wegorgosa bimuta avayo umusika yo pese mje wawe kumukula yo jema tajemu fuga jemu nywe sanjaga jemu tameza jemu eza tujirumba bayo simbuka bimwambule bimuta pita mkazi wo bimuta pita mwami wo pita wanabo beja wataka gawala beba fumbiwa bie yambule beketebo musimu kwa wafu bayo simbuka ya kataraba ya nerebo rabababa ya kataya kunywe so msai kwa yesu bugende bugute baba bungarazo bukuvako beyembwa buliro bujinywe so msai kwa mana kwa ndika yesu tusumule pipa so msai kwa yesu mbuli choto chona jeba wera sadaka jeba kulogera ova yoru walero kukusika yo kukuja yo ova yomu kazi kwe beza ndwa tezawe bikuambula bima kuambaliza bubioto bayo simbuka bita kuguluko bikuta papulesa gaidogo munga kuambula bagachika bama uya papulesa ya fazara oroto ufa ngozade bukuambula buze mkwa mama u bayo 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 simbuka manderebo rakataraba yanderebo rabababa ejakarondozi jitambuli ya mute eyente tujinywe so msai kwesu efuruma mbura mbu efuruma pifuruma uradero bujinywe so msai bujikoba na msai bumulo msai peyo mkubo peyo mbioto peyo mwafisi buji kange kuba bukuru kusa buri dogo buri mzimu manderebo laba yakatarababa yakataraba yanderebo rabababa yakataya kuite kuito msai kwa kwaika kumsarewe gorgosa ejaji tambula kubyaro eja nyembe esendwade eyambule buzigoba boba boba tuze sembula saba kuita mnimiro yo kuita muofisio leka kuyeke orwarero gonaza bayimbule atugambye ekita yuzika orwata wali msai kwa yesu orwato biwangula ebibata byagana orwarero eja mizimu ja kulemerako eja misamba je wame tuji wangwa na msego mena kwandika yesu orwaro mandere bulaba yakataya raba baba baba yande rama mama mama tuito msayogo orwaro kukugula yo kukuja yo ayo mama wanga ere ya kulemera ko ore gomuze gwe wamwe gwa ganga orwarero penya simbu kamanderebo kunywa so mse kwa mwana kwa ndika yesu masakata ya manderebo orwarero tewa na msai kwa mwana kwa ndika yesu kukuja yo orwarero jeba kusibira zakaria mwenda kuminemo ayo mbunyo vayo ayo magomba vayo mbunya ogwe ndwade ogwe kufa ogwe wavu orwa msai kwa ndika yo otewa owa nyasema msaja kwe owa nyasema mkazi kwe oya mwana wona echo chema mtekako echo chitambo chesimbu bimwambula buche mtakwe mna msegwa mwana kwa ndika yesu ate wawarero kuyite rama mama ya kataraba ya nderebo rama baba atewa chamu zingamia tatambula buche mwambula bayo simbu kaya rakataraba ya nderebo rama baba ya kataya mukama rakataraba ya nderebo yesu wawarero masakata ya rwa msa yoko okwenda gani yomukama lekabatewe asomurwa togenda kufa ogenda kubera mlamu ama gomba gasame tugabikana msai kwa yesu tewali agenda kufa mukama bakapazwa tuzazamu no msai kwa yesu kwa msamba kwa namuzana bugunywa so msai kwa yesu baene mezimu jago mulinyere so mwana katotu nywa so msai kwa yesu
Omwe wa mukama tata tukwaniza no msayi kwa gumamira tata obulambu afe gumamira chifo chino tuguita lero tata mchifo chino mukama mumaka gafe mayumba gafe makubo jetu gendo kuita jeba gendo kuita maofisi gawe leko msayi kwa gogere bulonji gogere bulamu gogere peza feba gogere mkisa gugambe gogere msayi ogo gugambe gogere msayi kwa mwana gwendiga Yesu guite guite gogere gogere bulonji gogere mkisa gogere bulamu gogere bugaga gogere emirimu muri nyare so mwana katondo omulamu gwebale nnyo mukama gwebale Yesu tusabye nga tuita muri nyeri ya Yesu amina era amina wewa kulika yo tovawo tovawo mukwano gwange tovawo tuinawo bulango buno tovago abali kuchenda munana akatonyeze musanvu tovawo abali kuintano mukulika enyo mikwano jange njagalo kubasibulako mbasibulako mubere bulungi abali ku intano abali mukwano gwa intano tv mubere bulungi mukama abawo mukisa muri nyali ya mukama wa Yesu ewa wow ewa abali kutenda musanvu katonize munana tovako tuchali